بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سوسن أختين رزا الله سبحانه وتعالى غمتين رزا نمتين دوغا ملون جرام جوفو أغاقا مغواني دي era nga bwe gatusomesebwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tumwanjagira Allah subhanahu wataala ayongere otukuumira ku buyisiraamu, obuyisiraamu obutuufu. Tumwanjagira taasombi sitaani. Tumwanjagira akkirize kaweefube waffe mirimu gyaffe gyonna gye tukola emirungi agituteere ku minzaani zaffe ku lunaku lw'ensonga, ebyo ebitusobako ng'abatonde. Tumwanjagira abeere nga abitusonyiwa. Tuzizako kusabira ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, oyo Allah subhanahu wataala gwe yatuma nga kyakusaasira eri ebitonde byonna. Tumwanjagira Allah subhanahu wataala amusseeko okusaasira n'emirembe ne ku bantu b'omu nyumba ye ne ku basahaba n'abo bonna bamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Baddu ba Allah balungi abakkiriza, tuli ku lukomera lwaffe ssaabakomera. Omulundi ogwayita twalaba omusomo gwaffe ogwali ogw'okwejjukanya bye tuzze tuyitamu akaseera akayise. Lwaki twakola omusomo ogwo? Olw'okuba nti wali wayisewo akaseera nga titutunuulira ku musomo guno olw'embeera mu mbeera ezezaajjawo, n'olwekyo kyali kisaanidde okuba nga tuddayo ne twejjukanya engeri gye twajja tutambula, tusobole okubeera nga tuyonga, kibeere nga kiyamba abo abagoberera emisomo n'abo abapya abataaliwo ng'omusomo guno gutandika, nabo babeere nga baganyulwa biidinillah. Twalaba nti we twasembayo okutunuulira ebikwatagana ku lukomera ssaabakomera, twali tulaba manil mukhris, ani oyo akola ku lwa Allah subhanahu wataala, n'emigaso n'obulungi obuli mu kukola ku lwa Allah subhanahu wataala. Twalaba nti al mukhrisu huwa alladhi ya'malu lillahi azza wa jalla, yoyo akola emirimu gyonna gyakola ng'agikola ku lwa Allah subhanahu wataala. Buli ekintu kyonna kyaba akutteko engalo, ekirungi kyonna kyaba akoze akikola ng'akikola ku lwa Allah subhanahu wataala. Wala yuhibbu an yuhmadahu annaasu, tayagala era teyeegomba kubeera ng'abantu bamutendereza. Wa min amthalati haulai fi lqur'ani lkarimu wassunnati nabawiya, ebyokulabirako okubeera ddala mu Qur'ani ebyogera ku bantu bano abafaananako bwe batyo, bakola ku lwa Allah subhanahu wataala, tebeegomba kubeera ng'abantu babatendereza olw'ebyo bye baba bakoze. Twalaba ensonga esooka al ikhlas fi it'aami ta'am, ensonga esooka okukola ku lwa Allah subhanahu wataala mu kuliisa abantu emmere. Ensonga eyokubiri al ikhlas fi lmasariyati ila alkhayraati, okukola ku lwa Allah subhanahu wataala ng'olulunkana nnyo okuba nti ogenda eri obulungi. Amakulu buli lw'olaba ekintu ekirungi olulunkana okuba ng'okikola osobole okubeera ng'ofunamu obulungi obuva eri Allah subhanahu wataala. Al ikhlasu fi sidiqi fi talbi shahada waljanna, ensonga eyokusatu ikhlasu mu kukakasa n'okunoonya shahada nejjana, ng'okakasiza ddala nti obikola ku lwa Allah subhanahu wataala asobole okuba nga abikuwa. Ensonga eyokuna al ikhlasu fi sadaqa, okukola ku lwa Allah subhanahu wataala mu kusaddaaka. Amakulu okusaddaaka kw'osaddaaka
ngosaddaaka lillahi subhanahu wa ta'ala. Ensonga eyokutaano al ikhilaasu fi ttawakkuli ala llahi, fi ttawakkuli ala llahi, okuwesiga, okukola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala mu kumwesigamira, okukola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala mu kumwesigamira, okukola ikhilaasu n'olongoosa enniyayo mu kwesigamira Allahu subhanahu wa ta'ala. Eyo ensonga eyokutaano gye tugenda okulaba biidhinillah. Twagamba nti mu kitundu kino mulimu ensonga mukaaga, tugenda kulaba ensonga eyokutaano biidhinillah. Obudde bunaaba bumala, obudde bwe bunaaba butumala, tuyinza okulaba n'eyomukaaga. Bwe tunaaba kitusobodde, then eyomukaaga tunaagirindiriza ne tugiraba omulundi ogujja biidhinillah. Ani abi hurairata radiallahu anhu, hadisi ng'eva ku abu hurayra, tumumanyi ono kabaka omukugu nannyini kukuŋŋaanya ahadisi esinga obungi, atugamba ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ng'ajja ku nabbi sallallahu alaihi wasallama, agamba nti annahu dhakara rajulan min bani isra'ila sa'ala ba'da bani isra'ila an yuslifahu alfa dinaarin, yanyumya omusajja okuva mu baana ba isiraeli n'agamba nti omu ku baana ba isiraeli yasaba munne, alina munne gwe yasaba amuoleyo dinaali lukumi. Fakaala, kati ono gwe baasaba okubanga abawola, ono yasabibwa okubanga awola, agamba nti nno itini bishuhadai ushihiduhum, agamba nti bw'oba oyagala nkuole sente, leeta abajulizi abakujulira, leeta abajulizi abakujulira nti sente zange binaazikuwa ujja kuzizza. Fakaala, omusajja kyava amuddamu, ono yazza okwewola, kyava amuddamu n'amugamba nti kafa billahi shahida, kikumalira oba kimmalira okuba nti nno Allah subhanahu wa ta'ala abeera omujulizi wange, ntaddewo Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga abeera omujulizi wange okunjulira nti nja kuzza sente zo mu kiseera kitunaaba tulagaanye. Kaala, ono nyini kuwola sente yayongerako ensonga endala, n'amugamba nti nno faatini bikafiirin, nkusaba ompe garanto, ompe omuntu agenda okuba nti nno akweyimirira, njagala ondeetere omuntu ajja okukweyimirira. Wali asabye bajulizi, asabye omujulizi oba abajulizi bajulire endagaano eno, n'amuterawo Allah subhanahu wa ta'ala, kati amusabye amweyimirira. Kaala, ono n'amuddamu n'amugamba nti nno kafa billahi kafiilan, nteekawo Allah subhanahu wa ta'ala okubanga anneeyimirira, nteekawo Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga anneeyimirira. Akozesezza Allah subhanahu wa ta'ala abeere omujulizi we, akozesezza Allah subhanahu wa ta'ala abeere amweyimirira, amakulu abeere garanto we. Nyini kusabibwa sente kyava amuddamu n'amugamba nti swadakata, kyava addamu n'amugamba nti swadakata, oyogedde mazima, kubanga teriiyo kujulira kusingakwa Allah subhanahu wa ta'ala, teriiyo kweyimirira kusingakwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omusajja ono olw'obwesigwa bw'alinamu Allah subhanahu wa ta'ala yamuteekawo ng'omujulizi era yamuteekawo nga omweyimirize we agenda okumuyimirira ku bbanja lino yagenda okulya. Nabbi sasa agamba fadafa'aha ilayhi ila ajalin musamma, fadafa'aha ilayhi ila ajalin musamma. Nabbi sasa atugamba nti omusajja ono kyavaamuwa esente zino n'amuteerawo ekiseera ekigere w'alina okukomezaawo sente ze zino. Fakharaja fil bahari fakalla hajatahu, kati musajja yagenda ku nnyanja n'alinnya ebyato oba n'alinnya emmeeri kyonna ekyaliwo, n'agenda mu kitundu ekirala ng'alina obwetaavu obumututteyo, n'agenda okumaliriza ebyo ebyetaago by'alinayo. Nabbi sasa agamba nti thumma iltamasa malkaban yarkabuha yaqdamu alayhi lil ajali alladhi ajjalahu falam yajidu markaban. Nabbi sasa agamba nti omusajja bwe yamaliriza ebyetaago bye
kyavaako mawo addemu alinnye eryato oba akwate emmeeri asobole okudda atuukirize endagaano eno. Naye falamu yajidu markaban, teyasangawo lyato lyonna lyakulinnya, ennyanja nga nkalu, omwalo nga wakkalu, tewaliwo ngeri yonna gy'ayinza kutuuka kusobola kutuukiriza ndagaano eno. Nabbi sasa magamba nti no, faakadha khashabatan fanakaraha faadkhala fiha alfa dinarin wa sahifatan minhu ila sahibihi. Kati omusajja ono kiyakola ki? Yakwata ekiti, yafunawo ekiti oba ekikonge, kitwale nti ekikonge. Kati ekikonge ekyo bwakifuna, kyava kikolamu ekituli wakati, n'asonsekamu dinaali lukumi, n'asonsekamu mu kiti ekyo dinaali lukumi, n'aziteeka n'aziweereza edinaali zino lukumi ze baali bamubanja. Thumma zajjaja marudhiyaha thumma ata biha ila albahari. Kati bw'amala okusonsekamu sente zino, yasiringa obulungi amakulu nga tosobola kulaba nti nno mulimu ekintu kyataddemu. Yasiringa bulungi nga tosobola kulaba nti nno oba oliawo waliwo ekintu kyonna ekiteereddwamu. Oluvannyuma thumma ata biha ila albahari, kyava omuti guno oba ekikonge kino akikasuka ku nnyanja. Fakultu fakala, kyava agamba nti allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan alfa dinarin fasa'alani kafiran. Ayi Allah, ayi omulezi wange, ayi Allah wange, nkakasa nti okimanyi bulungi nti nze neewole sente ne bansaba omweyimirize. Fakultu, ne mugamba eyansaba owokweneeyimirira, ne mugamba nti kafa billahi kafiran, ne muteerawo gwe Allah wange nti gwe mweyimirize wange. Falazi yabika, ono mugagga eyali awola n'asiima olw'okuba ntaddewo gwe nga gwe mweyimirize wange. Wasa'ani shahidan, yansaba omujulizi. Fakultu, ne mugamba kafa billahi shahidan, ammalira Allah wange okubeera omujulizi. Faradhi yabika, n'asiima okuba nti nno obeera omujulizi wange. Wa anni jahattu an ajida markaban abu'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir. Era okimanyi bulungi nti mazima ddala ndafuubanya okulaba nti nfuna eryato, abu'athu ilayhi alladhi lahu, nsobole okumuddiza essente zino mu kiseera ekigere. Falam aqdir, naye sisobodde kufuna ntambula enzizaayo, sisobodde kufuna kyakwebagala, sisobodde kufuna mmeeri gye nninnya kusobola kuddayo ntuukirize endagaano. Wa inni astawdi'ukaha, n'olwekyo nkusigidde ebbanja ly'omusajja ono, ebbanja lya muganda wange ono lyampola, ndikusigidde obeere nga oli mutuusaako. Farama biha fil bahari hatta walajtu fihi. Omusajja ono kyava akwata ekiti kino, ekikonge kye yali ataddemu sente, ng'amaze okukiramirizaako ebigambo ebyo nga bwe tubiwulidde, ajjukizza amugamba nti nkakasa okimanyi bulungi gwe mulezi wange nti nakuteekawo ng'omujulizi era nakuteekawo nga omuyimirize. Naye era okimanyi bulungi nti ngezezzaako nga bwe nsobola, ndafuubanya okulaba nti nfuna emmeeri oba eryato lye nninnya nsobole okuddayo ntuukiriza endagaano eno, naye sisobodde. N'olwekyo nkukwasizza ebbanja ly'omusiraamu lino, essente ze ziizino nzitadde mu kiti kino, n'olwekyo nkusigidde gwe omulezi wange ontuusiza obubaka buno. Omusajja n'akasuka ekiti mu mazzi mpaka lwekyagenda, mazzi ne gakitwala ne kigenda ne kibulirayo. Thumma nsarafa wa huwa fi dhalika yaltamisu markaban yakhuruju ila baladihi. Oluvannyuma n'awummula, bwe yamaliriza ebyo n'agenda mu maaso n'okuba nti afuna eryato ery'okumutwala, kuba eno gye yali si ewaabwe,
yali alina okuddayo eri ewaabwe gye yeewola essente. فخرج الرجل الذي كان أسلفها ينظر لعل مركبا قد جاء بماله فخرج الرجل الذي كان أسلفها ومسجون يقول سنت تيفاف رماغين دالبي كرنا كرلا غاني على وبا إميري ينظر لعل مركبا قد جاء بماله ناغين دالبي وبين مالي جيولا Esende zino ziyaola. Obe meri eze. Nge ina chemule etede. Fa idha bil khashabati alati fiha almaru. Fa akhadaha li ahlihi hataban. Kati yaba chari yawa imiride. Chavala ba. Ichitichino. Chajja nechigoba. Kurubu inza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Chajja nechigoba. Dababwe chijja nechitukira dala onowe yali. Ali indide. Nono chiyakola. Ichitichino achibeda un interesting. Chabachi kwa tachituwali davantu we. Bachikoza senge mku. Falama anasharaha. Zimusa jono weyagenda. Kwa emeli teyaje. Nure chota ina chiafuna. Kachava salawo. Adeyeka. Na atu wale chitichino. We chikonge chino. Abantu we wasoglo kucheya ambisanga. Mku. Falama anasharaha. Wajadalmala. Wasahifa. Agamba. Nti. Musajja. Ekiti kino bwe yagenda okyasaamu n'asangamu emmaali eno nga eterekeddwa bulungi nnyo mu kiti kino. Thumma kadima alladhi kana aslafahu. Oluvannyuma ono yasindika sente amakulu gwe baawola yatuuka ekiseera n'afuna eryato amakulu n'asaabala n'akomawo. Fa ata bil alfi dinaalin. Kyavajja ewono eyamuwola sente ne dinaalize olukumi. Fakala kyava mugamba. Wallahi ma ziltu jahidan fi talbi markabin la atiyaka bimalika fama wajattu markaban kabla alladhi ataitu fihi. Ndaira Allah. Ngezezaako nga bwe nsobola okulaba nti nfuna eryato erindeeta. Nsobola okubanga ndeeta emmaali yo mu kiseera ekiraganye kye twalagaana naye munnange fama wajattu markaban kabla alladhi ataitu fihi siina kye nnafunye tewabaddewo lyato nalimu okuggyako lino erindeese. Qaal ono kyava mugamba hal kunta ba'atha ilayya bishayin oyina ekintu kyonna kye wampeereza. Qaal أخبرك أني لم أجد مركبا قبل الذي جئت فيه. هنو تفهم غامبا انتي انكو غامبي مغاندا وانجي. أخبرك أني لم أجد مركبا قبل الذي جئت فيه. انكو غامبي مغاندا وانجي. ساواد تواب الدولي آتوليونا. تواب الدولي آتوليونا. لسوولا كونديتا أخجيكو لنوليوكا. Lienzijideko ama kulu enaku ziseo obetiseda chiseo nga njagala okudda ni inga sina wienkoma u ngati wali uli ato nalimu okutusa edi ato lino edi ndese. Kala nabi sasa matunyumiza na agamba ntiyonu msajja chavamu gamba fa inna allaha kad adda anka ladhi baatha fil khashabati. Nkukakasa era nkutegeeza nti mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala obubaka bwansindikira mu kikonge ky'ekiti ng'osibyemu sente zino Allah subhanahu wa ta'ala obubaka obwo yabutuusa era sente n'enzifuna. Fansarifu bil alfi dinaali rashidan. N'olwekyo munnange genda ne sente zezo ze nazo Allah subhanahu wa ta'ala akulungamye genda nga oli kubulungamu kakasa ntino omujulizi guwateekawo okukujulira era omweyimirize guwateekawo okukweyimirira obubaka bwasindika yabutuusa esente nazifuna. N'olwekyo ezo sente zoyagala okumpa ezo sente zo totawana kuzimpa. N'olwekyo genda mirembe, genda n'obulungamu, genda Allah subhanahu wa ta'ala akusiime
obwesigwa bwe wamuteekamu yabutuukiriza, obwesigwa bwe wamuteekamu yabutuukiriza. Hadisi eno eri mu kitabo kya Imamu Bukhari ku nnamba 12291. Baddu ba Allah abalungi abakkiriza, ndowooza olaba okwesiga Allah subhanahu wa ta'ala, ndowooza olaba tawakkulu omuddu ono gye yakola. Lwaki? Ku ntandikwa yagamba kafa billahi shahida, n'agamba nti kafa billahi kafilan. Ku occasion zizombi bwe baamusaba abajulizi, yagamba kafa billahi shahida, Allah subhanahu wa ta'ala ammalira okubeera omujulizi wange. Bwe baamusaba omweyimirize, yamugamba, yaddamu n'agamba nti nno kafa billahi kafila, Allah subhanahu wa ta'ala ammalira okubeera anneeyimirira ku nsonga eno. Amakulu okumulagira ddala nti nkakasa biidhinillah nti sente ezo nja kuzizza mu kiseera ekigere. Baddu ba Allah, okukwesiga kwa kika kya waggulu nnyo. Kwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala kwa kika kya waggulu nnyo. Ddaba omusajja bw'akwata sente, abuliddwa eryato lyalinnya okusobola okuddayo atuuke mu ttayimu asobole okutuukiriza endagaano eno, ate nga Allah subhanahu wa ta'ala gwe yataddeyo nga garanto, Allah subhanahu wa ta'ala gwe yataddeyo nga witness, anaakola atya obutamenya ndagaano? Tewali lyato? Anaatambulira ku mazzi nga tewali lyato? Tekisoboka. Daba Allah subhanahu wa ta'ala bw'amuwa amagezi, n'akwata ekiti kino n'akiyoyota bulungi, n'akiteekamu essente ng'asibye bulungi, n'amulaajanira. Mulimu ebyokuyiga bingi mu hadisi eno. Okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala mulimu okusiima, mulimu okusiima ng'oli akuteereddewo Allah. Kyovala nabbi saa salama yatugamba nti oli bw'alayira Allah subhanahu wa ta'ala musiime okuggyako nga waliwo obujulizi obulaga nti ono alimba, kuba omuntu asobola bulungi nnyo okulimba, n'alayira ne Allah subhanahu wa ta'ala, n'alayira ne Allah subhanahu wa ta'ala naye ng'alimba. Kyovala tulina okwegendereza ennyo w'otadde Allah subhanahu wa ta'ala ng'omujulizi, tiwaba wakuzannya, olina okwegendereza. Kyovala omusajja ono yafuba nga bw'asobola afune eryato erimuzzaayo atuuke in time. Lwaki? Anti bwe baamusaba abajulizi, bwe baamusaba omweyimirize, yateekayo Allah subhanahu wa ta'ala, yateekayo Allahu subhanahu wa ta'ala. Omusajja kye kiyagamba bwe yali alaajanira Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma innaka ta'lam anni kuntu tasallaftu fulanan. Awulira? Yamulaajanira n'amugamba nti Allahumma innaka ta'lam anni kuntu tasallaftu fulanan alfa dinarin fasa'alani kafilan fakultu kafa billahi kafilan faradhiya bika. Awo njagala faradhiya bika, ono nasima. Anti bamugambye nti kafiri wange yani ye Allah subhanahu wa ta'ala, kafiri wange yani ye Allah subhanahu wa ta'ala. Awange yako musiza bwalo bwekyo mukimanyi nti bw'ogenda okukola bizinesi wagamba nti leeta kafiru aluwa akweyimirira, ono yateekawo Allah subhanahu wa ta'ala faladhi ya bika, ono n'asiima okuba nti gwe obeera omuyimirize wange. Wasa'alani shahidan, n'ansaba omujulizi, n'ansaba abajulizi. Fakultu, ne mugamba kafa billahi shahidan, Allah subhanahu wa ta'ala ammalira okubeera nga ye mujulizi wange. Faradhiya bika, era nakyo n'akisiima. N'olwekyo mulimu okuyiga nti oli bw'aleeta n'ateekawo Allah subhanahu wa ta'ala, tulina okusiima ng'ono bwe yasiima, kuba yamugamba nti nno swadakta, oyogedde mazima. Allah subhanahu wa ta'ala tamenya ndagaano, buli kimu abeera akiraba era buli kimu abeera akiwulira. Byonna ebyakolebwa n'ebyayogerwa eri mu ntandikwa yali abiraba era ng'abitegeera bulungi era ng'awulira. Nakuno okulaajana omuddu kwe yalaajana
amalaka suke chiti chino enkonge eno mwapaki daka sente kano daba Allah subhanahu wa ta'ala bwama anukulirawo there and then kubolu wali okasuka ekikonge kino olwali okasuka ekiti kino kumazzi ne kitandikirawo olugendo lwakyo kutemya na kuzibula nga kibuliddeyo ani achi controllinga Allah subhanahu wa ta'ala yakivuga n'akitusa ku mwalo mu kiseera kyennyini nannyini kuwola sente waafulumidde okujja ku mwalo wano kireme kugwa mikono mikyamu Allah subhanahu wa ta'ala amutaddemu ekirowoozo nti situko ogende ku mwalo mu kaseera kano ebyo byonna biri mu buyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala lwaki Allah subhanahu wa ta'ala ya taking a responsibility olw'okuba omuyisiraamu yamuteekamu obwesigwa n'amuteekawo ng'amweyimiriza n'amuteekawo ng'omujulizi we era amweyimirira okuba nti yeewole sente zino Allah subhanahu wa ta'ala ekyo yakitugamba dda mu Qur'an surati Taraq nagamba man yattaqillah yaj'allahu makhraja oyo yenna atya Allah subhanahu wa ta'ala amuterawo obufulumiro wa yarzuquhu min haythu la yahtasib amuterawo obufulumiro mbuli nsonga sekyo kyokka namugabirira ne mu ngeri gwe gyotayinza kulowooza namugabirira mu ngeri gwe gyotayinza kulowooza tunuulira obunyonyi buli awa ani abugabirira bulima nedda bukola business nedda akanyonyi kakira kumakya ne kafuluma mu kizu kyako ne kagenda ne kanoonya ekyokulya ne kakifuna ne kakomawo ng'ekisakiro kijjudde ani akagabirira Allah subhanahu wa ta'ala ye nannyini kugabirira kanyonyako Allah subhanahu wa ta'ala agamba mwayezo iyo kubino yokusatu musura Taraka nti waman yatawakkalu ala Allah uyo yenne yesigamira Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa hasbuhu Allahu akbar uyo yenne yesigamira Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala amumalira obujulizi bubwo n'olwekyo baduba alu obujulizi bubwo mu hadisi omusajja ono yakola lillahi subhanahu wa ta'ala era ne yeesigamira Allah subhanahu wa ta'ala mbukakafu bw'okumwesigamira n'akola buli kye yakola kyonna ng'akakasa bungi nti Allah subhanahu wa ta'ala ali wamu naye amulaba era amuwulira okuviira ddala ku ntandikwa paka ku nkomerero okumanya omusajja ono yali mwesigwa era mwesimbu ebyo byonna yabikola naye era bwe yafuna eryato erimuleeta n'ajja kye yasookerako okugenda wannyini sente na kumwetondera amugamba nti wallahi ma ziltu jahidan fi talbi markabin la atiyaka bimalika fama wajadtu markaban kabla alladhi ataitu fihi ndaira Allah nfubye nga bwe nsobola ndafuubanye nsobole okufuna eryato erindeeta ntuukirize endagaano naye ne nnemererwa okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala lwankoledde enteekateeka ne nfuna eryato lino n'olwekyo esente zo ziizino oli amubuuza nti olina kye wampeereza kyonna onaamuddamu kimu nti ukhbiruka anni lam ajidu markaban kabla alladhi jitu fihi daba n'omusajja ono eyawola sente okumanya naye yali mwesimbu kuba yali asobola obutamugamba n'asirika busirisi naye yamugamba nti nno fa inna allaha kad adda anka alladhi ba'atta fil khashaba Allah subhanahu wa ta'ala mazima ddala esente ze wateeka mu kiti zantuukako Allah subhanahu wa ta'ala yazituusa n'olwekyo tewali bwetaavu bwakunyongera sente endala fansarifu bil alfi dinari genda n'olukumi lwo olwoze nalwo rashidan ng'oli muluŋŋamu era ng'oli mutebenkevu buli lwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kukuyiwa
tamenya ndagano la yukhlifu al-mi'ad tamenya ndagano yeyama waman yatawakkalu ala Allah fa huwa hasbu oyin nes gamida Allah subhanahu wa ta'ala chimumalira nabi sasa ya gamba tisingam ngali mwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala mubukakafu kumwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala yandi bagabiri denga boda bagabiri dobunyi nuluchi baduba Allah hadise eno elimu ebyo kuyiga bingi na etu twalimu ebyo tawakkul kwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala ngo kakasiza ddala mu kifuba kyo ndi Allah subhanahu wa ta'ala wali akulaba akuulira era ajja kumalira ensonga zo baduba Allah barungi abakkiriza barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran eyo ye point yokutaano al-ikhlas fi tawakkuli ala Allah okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala nulongose niya yo nulongose kifuba kyo ne wesigamira Allah subhanahu wa ta'ala nabbi sasama atulaze mu hadisi eno empanvu na atulaga okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala kiki kyofunamu musajja bamusaba omujulizi n'ateekawo Allah subhanahu wa ta'ala ne bamusaba omuyimirize anaamweyimirira n'ateekawo Allah subhanahu wa ta'ala oli n'asiima namugamba nti sadakat oyugedde mazima teri yasinga n'olwekyo tufune ekyokuyiga tubeere abantu abeesigamira eri Allah subhanahu wa ta'ala tubeere abantu abeesigamira Allah subhanahu wa ta'ala ate gwe omuyisiraamu musiraamu munno bw'aba akuteereddewo Allah subhanahu wa ta'ala ng'omujulizi siima era mwesige okugyako nga waliwo otherwise nga waliwo ekiraga nti ono lwakuba bw'ati naye alimu empisa efaanana bw'eti ne bw'eti tasira kwogera mazima obanga olinawo obukakafu nti ebyakugamba bya bulimba wadde alayidde naye awatali ekyo tuyina kusiima ate mulimu ekyokuyiga ekira nti tetukutukawona kusuubira kasita tuba nga tubikwasiza Allah subhanahu wa ta'ala olaba omusajja ono amaato gaabula naye tiyaterebuka teyaterebuka n'akola kye yakola ng'akakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala alaba era awulira bino byenjogera era byenkola nolukibaduwa Allah eyo yensonga eyokutaano biidhinillah ku mulundi ogujja biidhinillah tujja kulaba ensonga eyomukaaga nga nayo ye al-ikhlasu fil hubbi fillah al-hubbu fillah okwagala kulwa Allah subhanahu wa ta'ala okwagala ng'oyagala kulwa Allah subhanahu wa ta'ala barakallahu fikum wa jazakumullahu khayra tugenda kukoma biidhinillah nga mpanjagira Allah subhanahu wa ta'ala ekisa ekingi atugaze n'ebigambo ebitono bino byetuwulidde olwaleero atutekemu abo abawulidde ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebiyitidde ku lulimi lwange Allah subhanahu wa ta'ala yansobozeseza okubibatuusaako ensobi ezimu ezo zange nganze era mulagenda abeere nga azinsonyiwa era nammwe aleme okuzibafuulira ekibabuza muwanjagira atutekemu abo baasiima muwanjagira atugabirire okuba nti tumwesigamira tumwesigamira tukuwanjagira ya rabbi otugabirire okuba nti nno tukwesigamira mu buli nsonga yonna ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله نبي أمه وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.